Omusumba w'essaza Masaka Serverus Jjumba n'omulamuzi w'e West Buganda. Enwe Katumba Tamale Bakulembeddemu abakkiriza kutambuza ekkubo ly'omusaalaba bitundu by'e Masaka. Basimu tukekereza ekisomesa kye kyalusunga okumekereza ku lutikko e Kakom. Ey'obulamuzi w'e West Buganda. Tujjuze n'amaanyi ko tutuukirize bulungi obuvunaanyizibwa bwe watutikka. Bishop Tamale yabulidde mu ekereziya n'akalaatira abakkiriza buli omu okwetikka omusaalaba yeegayirire Katonda okumusonyiwa. Tulekeraawo omusaalaba okugufuula ekya decoration, n'abo abalina earrings, n'abo abalala mu bulago, n'abayo abayimbi abamu balina nga n'agajegere ganene g'emisana abajambala wano bakolerako ssente. Alo ate mu lutikko Bishop Jjumba yayigirize n'ategeesera mu kiseera kimu n'okwagala nagattako okulumirirwa nga basabidde bannayuganda nti banaabikulembezere bajja okwegatta. Omukisa mu lukiiko lwa Buganda mbeera babiri kabanda ku lw'abakulembeze bazizza abasawo okutambuza ekkubo ly'omusaalaba okwawamu. Okutambuliza awamu ekkubo ly'omusaalaba ffe ng'abakristu abakristaayo n'abakatoliki. N'abakristu mukulu ng'abakulembeddwamu Father Paul Ssebitoogo bwana mukulu wa St Paul mukulu bakedde kutambuza ekkubo ly'omusaalaba nga bigattiddwako abakristaayo okuva mu kkanisa ya St Dastani e Mukono. Osobole okununulibwa. Wakati mukutambuza ekkubo ly'omusaalaba abakkiriza bakutuusizza amaziga kw'otadde n'okuba ebiwoomi nga bejjukanya Yesu okubonabona kwe yayitamu. Amu kubetisa omusaalaba kwe kubadde n'abasirikale okuva mu poliisi w'Antoni era abasirikale mu kwogerako eri abakristo ne bazza ekkereziya okubawa ekifo kwe basa poliisi. Njagala okwebaza St Paul, mwebale okutulera baatuwa ekifo nga poliisi. Omubaka wa Mukono Municipality Bed Numbers bakireka asirira abantu okukolera awamu. Na buli muntu yenna ky'okola okikole n'omutima gumu, ekibuga kyaffe kigende maaso nga tetusosolegana mu byabufuzi. N'abakristu ku St Matthias Kalembe Nazigo mu disitulikiti ya Kayunga bakedde kutambuza ku ly'omusaalaba. Bano batandikidde ku kyalo Ngangama ne batontoka kilomita 3 okuyita mu tawuni ye Nazigo okutuuka ku St Kalemba. Bakulembeddwamu Tala St Kalemba Reverend Father Emmanuel Nziribusa era ng'abuulidde abagoberezi ba Kristo ndi mu musaalaba mwe muli obuwanguzi. Ekyo ekiva mu kubonaabonaako eri obulamu obutagwawo kyandibatatunuulire era bwe bukulu bw'olunaku. Tufiirira nnyo nnyo olw'ebibi byonna bye tusiiba tukola. Baabekkanisa Uganda bakulembeddwa Omusumba omukulu wa St Stephen's Church Namagabe Reverend Daniel Muwanguzi basimbudde kkanisa okwetuula tawuni ya Kayunga ne muve mukwanira abantu abangi. Reverend Muwanguzi akutira abakristaayo okwekwata Yesu abaddiremu ebibuuzo byonna ebibabuuzibwa. Munda mu ye n'asigala ng'ayimba oluyimba olwo nti Yesu yonna abimanyi. Abekkanisa y'obusumba bwa St Luke ekyetumi busaba n'enkoni bwe nasoote mukulu batambuze ku ly'omusaalaba okwetoola kyetume bakulembedde omusumba waabwe John Joseph Bumanyi nga bayimiridde mu bifo eby'enjawulo. Kigendereddwa kujjukiza abantu Kristo Yesu yafa ku musaalaba olw'ebibi byaffe.